abakungu mu kitongole kya KCC omubadde ba minister ba Kampala Hajjat Minta Kabanda ne Christopher Kabuye Kyofa Tugabye senkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisakano mumyuka wa engineer David Luyimbazi n'abakungu abalala bakedde kulambula mulimu gw'okuzimba Katale k'e Busega balabe we gutuuse bano balambudde akatale kano wabweru munda n'awasimba emmotoka n'ebifo ebirala bingi. What plans do you have? What is your plan? Do you know open channel? Abantu ab'enjawulo abaawayo ebikozesebwa mu kuzimba akatale kano basinzidde wano ne balaga ennyiiko olwa kampuni eyapatana okuzimba akatale kano obutabasasula nga kati babanjibwa buli wamu n'ebintu byabwe ebisinga biwambiddwa. Katale kano nze nina kampuni Sunshine Flowers, nakola talaza wano kumpulanti tensasulanga era sente zange basasule. URA etaddeko emisolo gy'amaanyi tulibu binyo baba natusiba n'abantu gye twajazi materials batusibye. Kati bano siba kuganya kugulawo katale kano nga government bweteekateeka nga bakyabanja akatale kano oba kukola ki kana kati tabajja kagulawo nga tabana batusasula sente zaffe. Senkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisakaba n'abagumiza n'abategeeza nga bwe bagenda okwogera ne ministry ya gavumenti ez'ebitundu evunaanyizibwa ku kuzimba akatale kano. Tuli one government, tuli gavumenti emu. Gavumenti etwala eby'omu local government, ministry of local government, yatuzimbira akatale kaffe kalungi ka ku mulembe be baakola eby'okuzimba. Kati ffe ng'aba KCCA ne tukola eby'okuleeta bani abanaakolera mu katale. Katujja kukolera wamu ne local government. Bakibangaliwo abatasasulibwa bajja kusasulwa, tewali ttaku. Gavumenti yo esasula amabanja naye nga ebyo birikolebwa mu local government. Minisita wa Kampala Hajjat Minta Kabanda agumiza abasuubuzi abeewusega okuba obulindaala akuba omwaka guno guggwako ko nga bali mu katale kano mwe bakolera. Sajjati yaffe yali yakujja bantu ku nguudo katukiraba nga tera December atuuse ng'abantu abba kyali ku nguudo era beekwasasula we tukolera. So nze ndowooza nti no bwe tuba tugudde wano abantu 16,000 bagenda okubeera wano ddala abakolera mu bitundu byeno bajja kuba bazi emidaala gino giri 16,000 naye nga tuwalo spaces eziri open zetugenda okubanga nazo tuziteekamu abantu musobola namugenda abantu ng'12,000 bana abadde bakolera ku nguudo bonna bakolera wali enkuba beekubirawo ku luguudo babiri nga basobola okuyingira wano naye ebyennyanja balinawo space yaabwe mulinamu abaana bwetugenda obateeka abaana abato abakyala bazi n'abaana babagenda okuteekebwa babiri nga nabo bateekamu mu katale kano basobole okubeera nga atleast akatale kabeera ka mulembe era ffe tusaba busabi nti kabeerewo kaggulwewo. Ono agamba nti akatale ka bwereere era abasuubuzi abanaasooka okujja be bajja okusooka okuwa emidaala. Tubereko omuntu omu era nga buli muntu yenna era kubanga kikulu kyenga yenna yakwatira munne kizenda kwatidde gundi yagenda okujja eye ensonga yokulaba nti omudaala kubati ejja kubanga eri transparent yokubatwali agamba nti zina fideri nekwata omudaala kuyatembu. Senkulu w'ekibuga Dorothy Kisakaga mati wakyaliwo ebintu ebitonotono ebibulayo okutereeza ku katale kano kaggulibwewo mu butongole. Details ezo era nazo tuziyiseemu okulaba nti ani akozesaawa akatale kagazi byonna allocation committee yaffe egenda bitunulamu bapoliticians bafaabo mu kitundu bagenda kubeera involved okusingira ddala RCC n'abakulu abatwala ekitundu tulabe nti bitereera akatale kagazi. Ate tuyinza kubeera nakatale nga tekali mu byannyanja tujja kusala amagezi bo babeerewa kibe nti akatale kayonjo ate kakakozesebwa bonna. Jamiiru mu kibi ky'abasinga yabadde ekuladde Dota TV ya masukkulumu.